Wakati wa Jacob ubadde wakati wa Anitah Among ne mukama Yose tubasira mtano wa karechezi mumpuli olwali nga agenza okusaba owa speaker ndokangire ku information era ebadde bwete okusizira ku drone zange onanga bibwat kansoke nkubulide katono nnyo ebifudde mu meeting ebadde echama nenga ate oluvanyuma tumanti tufina mawulire omukyalo ono asabye owa speaker na yebo asabye owa speaker Yose tibahabara utapasiru mtano waka rechezi. Asiza obo kwa kulizo. Bukwa kulizo chibu amugambie kubo. Aka kulizo akaso kake kano. Amugambie. Musobolo kuwa speaker singobo kilize bintu binu wa manga bingendo kugamba. Biebiliwa. Nti. Bochiba chisoboka. Nsaba oise. Echiteso. Echija owesige. Muba kulembeze banupu bonaba MP. Abali mosete serizo rino. Abaga ano kuri obusente bwa fena babuli abaganyo tukolira. Olira. Baba gemo bwesige. Badem balonde ababaka abalala. Akwa kukuliza ko kubi. I know kuyisa eteka. Eri ekisanja ekyemya ko musanvu. Akakulizo ka kubi. Akwa kukuliza ko kusatu. Ba MP bali no kulonda nga president na ye eteka bali na amalo okuyita. Mubwangu nyo yese te bahabura to basira mtano wakarekeze agenda kubulawo agende mugwange lyangola mugwange lyangola eno jagenda okubera ero kuumulya zimba ya makagali nganga eguru era muno mu meeting bagenda kufuna yo omulambo basobola gukola ko gufanaganira ddala yose te bahabura to basira mtano wakarekeze ngira te musobola gwaula kuye bagulage gwanga Nesi yona baba tegeze nti yose tibahuru watapana wakare jizizi ya fa. Oro bajemu pali ya menti. Basu wolo koze saa amateka ganaba gaise. Ngono onamazo kudu agenze mwagwange lia angolo kutuleyo. Basu oke nukumula. Bali oke bakulechi. Bali oke balete mtu hozi kanyirugaba. Kukumanti afuka mkulebeze gwanga. Nangambe chidala. Mugambe Robert Chagulanyi senta mu. Nti mutabani we yeberele mu. Bagenda muwa obutwa muhozi kanyirupama munyivu nyo na yongera kuna ngamba na ye olwamaze okuva mu meeting eno amongi obukwa kulizo buno bwamulemye era avudde yayomba na ye ontategedde omukyalo na akirizo obukwa kulizo obatabukiriza yeso kolachi muulira bemuulira misana nga bagamanti Anitah Among bagobeddwa mu state house Tazize mukama uru kwa kulizo nti abukiriza obata bukiriza oluva nyumora meeting geno. Echidala chichino. Era yonge dena ngamba. Mpozi ne echidala. Gamba. Gamba abantu mu Uganda. Bonna. Besile bili olumu terunywera. Mutandike okwetegereza ebigenda maso. Nangamba bwati. Nti abasajja abangi mu Uganda. Abamanya. Aba singo mungi bawe mubutua. Elanga namba sibidwa makaga wa gechama. Nga tebali intiba natamacho gireka ubali. Gamba ngo mkuru Matayo Charigonza. Omukuru Eritu Mwine. Naba labanji nyo. Abata manjiki duwa kwa jibali. Neba gamba anti. Echintu chino. Muchitunulide chambu ligesa na mbali ansenke. Na ye. Chigenda beu unisa. Nga bulivanyumaru wa mieze ebili. Baranga yo mtu ya fude kasa umbienda. Nenga techi kuru buba kutuwa wenyini, buba wasiza abantu abo.